Bano be banoonyi b'obubuddamu abali mu nkambi ya Nsango B esangibwa e Rakai abali mu kusattira oluvannyuma lwa gavumenti okuvaayo n'etegeeza nga bw'egenda okuggalawo enkambi eno mu bbanga eritali ly'ewala. Gavumenti eyagala abantu bano baddeyo ku butaka gye baava wabula nga bamu batandise dda okwesizikiriza nga baagala gavumenti ebanoonyeza ebibanja awalala. It is a very squalid camp. Conditions are very inhuman. Last year, from the records, they lost children because of malaria here. Abamu balumiriza nti bannayuganda abawedde emirimu nga tebalina walala we bayinza kudda. Ni kwamba shida ni ya chakula, kwa sababu watu kutafuta chakula tunatembea mairo 30 kutafuta chakula. But in the last 2-3 months we have not sent food because of a number of challenges, and I have been able to see their houses. I have seen children who are stunted. I've seen a situation of near starvation. Embere n'etadde ministry of nice wakubigwa bitalaze mu kaseera akazibu nga abakungu mu ministry eno bagamba gavumenti yakoze dda enteekateeka ey'okuzzaayo abantu bano. Embeera mu nkambi eno yennyamiza ng'abantu abali eno tebalina mmere, tebalina wadde amazzi amayonjo, so nga n'abaana ebyokusoma baabivaako dda nga gavumenti ekyalina busobozi bulabirira bantu bano. Enkambi eno erimu abantu abasoba mu 15 nga bamu bava Rwanda, Burundi ne Tanzania, so nga ne namutikwa w'enkuba afudde emba obutasalako obusiisira obusinga yabusuula dda ku ttaka.